Ebizinga by'e Buvuma biri mu miteeko gy'ebifo oba ebitundu by'oyinza okuyita ebizibu okutuukamu. Embeera eno oluusi ereetawo okutawaanyizibwa naddala ng'akalulu kagenda mu maaso. Kati ab'ebyokulonda batuuseeko ku bizinga bino okwongera okutema empenda y'okumalawo emiziziko gyonna egiyinza okulemesa ebyokulonda okutambula mu budde. Bano batandise na kusomesa bantu bagenda kulondesa mu kitundu kino. Never be an answer when you're working with the Electoral Commission. Please don't think. Ensure you are talking with facts. Don't assume things. Consult. Mu nsisinkano gye babaddemu n'abantu ab'enjawulo ku kizinga kino, bano basabye bannabyabufuzi okuva mu bibiina eby'enjawulo okwewala emivuyo. Kuba ebiseera ebisinga emivuyo egiva mu bululu obw'ebibiina bwennyini munda muli internal party primaries, oluusi tugiraba nga te gizuukira mu kalulu ketuteekako. So kyova olaba akakiiko kagamba nti buli omu alina ekyokukola n'okikolera mu mateeka. Abagenda okulondesa era balabuddwa ku kabi akali mu kufuna ekyoja mumiro mu beesimbyewo. Baana bato abamu abasinga beetaaga essente kati, naye baleme kuba ne temptation nti omu eyeesimbyewo abawa kyabawa ng'alowooza nti ajja kukyusa endowooza yaabwe. Baluŋŋamiziddwa ne ku ngeri ey'okutambuzaamu enteekateeka ey'okutereeza enkalala z'abalonzi okulaba nga teri alekebwa bbali. Now onwards, every action we are doing has a negative reaction if we don't do it well. Everything from update. The only way you can correct a mischief on update, display, all the is through court. Bw'otabeera ku lukalala lw'abalonzi, tosobola kulonda, tosobola kwesimbawo, tosobola kufuuka agent, ate tokkirizibwa kuleeta complaint, okwemulugunya, kubanga olina okwemulugunya. So kyova olaba akakiiko k'ebyokulonda ensonga eno tewali jjinja lyagenda okuleka nga tekataaninze oba okukyusa. Ab'akakiiko k'ebyokulonda batubuulidde nti bakola buli kisoboka okumalawo emiziziko egiyinza okulemesa obululu okutuuka mu budde mu bitundu nga bino. Tujja kufuna report eri detailed, tukiteeseeko ng'akakiiko. Nevertheless, already tulina policy eya hard to reach. Okutereeza enkalala z'abalonzi kutandika bbalaza ya wiiki ejja ng'ennaku z'omwezi 20 okutuuka ng'ennaku z'omwezi 10 omwezi ogwokubiri. As part of my plan